Ochalaba okwanjula n'embaga. Mukwana laba Delta TV kuli Kanyombulanga sawa yaffe yasoose twakutuusizaako omwami n'omukyala bakayongo abayambazidde Sharita's by the world gown ziriko fa bazirina era nga ne musawa yaffe n'eyokubiri tugenda kuba nga tukutuusako abagole abalala wabula nga tunakutuusako abagole balala tugamba nti scientific wedding we ziriko lwaki kiri bwe kityo kubanga twewala okusaasaana kw'ekirwadde kya corona era nga abantu bafa okulaba nti nno buli omu awamu ne space okitegeera kye bayita social distance ate era ng'oggyeko ekyo abantu bayita batono abaana bo tebakkirizibwa ku mikolo gino bwe giti kuba abaana munnange tukimanyi baana bato tebasobola kukola ki kwe controllinga wabula era abantu abasinga ku mikolo bwe giti bafuba okulaba nti bakubirizibwa okubeera ne gloves okubeera ne maski eno bw'obeera ng'oli n'abantu abangi okubirizibwa okubeera ng'ojambulako bw'oti kiraba osobola okubeera ng'obikka zino soft parts ezigambibwa okuba nti nno ze spreading ekirwadde kya coronavirus kakati no mukana ateeka omukolo scientific wedding jangu Sharita's by the world otukonako n'okola appointment nojja ne tuplaningira omukolo gwo n'ofuna gawuni kyenyindwesi gomesi byonna saluuni kwegaba byonna tubikolera awo n'obeera ng'osasula mpolampola omukolo gwe ne gubeera tik katugende mu scientific wedding endala teva ku Delta TV tukole Charlie Sharita mazima wanvu musawa yaffe eno eyokubiri mukwano tugenda kubeera nga tukutuusaako embaga ya Barbra ne Stewart era nga bano bagenze Namirembe Cathedral omugole omwami ye yasoose okuyingira jjukira nti tuli mu kaseera ka COVID-19 ng'era abantu abakkirizibwa okuyingira mu kkanisa babeera batono ddala. Cause I'm the one you can trust, the one you can love, darling, darling, darling. And if you're looking for love, they're called omugole omukyala ate yayingidde ne maama we mpola mpola. Say love me like I do, say you need me like I do, say you miss me like I do. Onjeri kumoyo, say you love me like I do. Katusabe nga bwe tuli tukwebaziza Katonda w'ekisa ekingi kubanga osiimye okutuwa omukisa Stephen yavunaanyizibwa Barbra mu bulamu bwe tusaba otukuze be tukola mu linnya lyo bawa omukisa nga batandika olugendo luno olw'obutukuvu mu Yesu Kristo Mukama waffe. Twagala ennyo tukuŋŋande wano mu maaso ga Katonda ne maaso g'ekibiina kino okugatta wamu omusajja ono Stephen Lukyamuzi n'omukazi ono Barbra Namusisi mu kufumbiriganwa okutukuvu. Kyekigambo eky'ekitiibwa Katonda kyeragira abantu nga tebannaba kwonoona ekitulaga okugattibwa kwa Kristo n'ekkanisa ye okw'omwoyo. Ekigambo kino ekitukuvu Kristo yakisiima era yakisaamu ekitiibwa bwe yali mu Kaana eky'e Ggaliraaya gy'asookera okukola ekyamagero. Era ekigambo kino Pawulo omutukuvu yakisiima nga kya kitiibwa eri abantu bonna era kyekiva kigwanira omuntu obutakikwata nga tamaze kulowooza ng'akyanguyiriza olw'okwegomba obwegombi okw'omubiri naye akikwate ng'atya ng'alowooza kyateesezza bulungi. Kale obanga waliwo omuntu yenna mu mmwe alina oba amanyi ensonga entuufu ey'amazima erobeera Stephen ne Barbra okugattibwa mu butukuvu ajaatule kaakano. Kale obanga tewali era oluvannyuma osirikanga busirisi ennaku zonna. Stephen Lukyamuzi onoowasa omukazi ono Barbra Namusisi okuba mukazi wo okubeera naye nga Katonda bwe yalagira mu kufumbirigana okutukuvu. Barbra onoomwagalanga n'omusanyusanga n'omusangamu ekitiibwa onoomukumanga mulwadde era nga mulamu. Stephen onoolekanga abakazi abalala bonna n'oba ne Barbra Namusisi yekka ennaku ze mulimala nga muli balamu mwembi. Nakolanga bwentyo.
Omuko yazze n'awaayo Barbra eri Steven. Nakedde kugula kanyama kange eky'omukisa nga kasava kazibu nze kati ndi eno solobeza magumba wenjagala wengasuula kuba kanyama kange. Steven yamwambaza empeta era ng'empeta ekolanga akabonero ak'okubeera nti no omwami n'omukyala bafumbo. Nkuwasa gwe Barbra Namusi okuba mukazi wange gwe mpasizza okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu. Barbra nja kwagalanga, nja kukuumanga okutuusa okufa bwe tuli twawukanya nga Katonda bwe yalagira, era nkulayiridde bwe ntyo. Amiina. Nze Barbra Namusisi okufumbirwa gwe Steven Okyamuzi, okuba baze bange gwe nfumbiddwa, okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu. Steven nja kwagalanga, nja kukuumanga, nja kuwuliranga okutuusa okufa kuli twawukanya nga Katonda we yalagira, era nkulayiridde bwe ntyo. Amiina. Barbra nkuwasa n'empeta eno kussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange, nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kange kwonna, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Steven kufumbirwa n'empeta eno kussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange, kuba ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange kwonna, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Katonda be yagatta awamu omuntu yenna tabaawukanyanga, kubanga Steven awamu ne Barbra bakkiriziganyaza okufumbirigana butukuvu, era bategeeza bwe batyo maaso ga Katonda maaso g'ekibiina kino, balayiraganye bwe batyo, era balaze bwe batyo n'okuwa n'okutoola empeta n'okukwatagana mikono, mboogerako kyono ye musajja n'omukazi amafumbiriganye mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Njagala nnyo okubaaniriza Mukama waffe n'okwebaza Katonda olw'omukisa guno gwatuwadde, kubanga Steven ono abamumanyi bangi, so ne Barbra Twafunye okubuulirira okuva ewa Reverend oluvannyuma ne basayininga certificates. Ekkanisa eno yandibadde nga ejjudde, naye olw'embeera eri mu nsi njagala kubaaniriza abawaddeyo omuwendo. Simanyi bwe mutambudde, naye Katonda yeebazibwe bw'abawadde omukisa okujja okujulira nti Steven ne Barbra baagattibwa, twaliwo, twajulira, tukakasa ti bafumbo mu kkanisa ya Katonda. Mutukoze bulungi, kubanga bangi abatandika ensonga eno mu kwekweka ne beekwekera ddala nga n'abakulu teri ategeezeddwako, nga teri amanyi. Naye nja kusaba Steven, tunuulira Barbra, omwetegereza, be contented with a choice. Ng'omuweereza nkusabye, be contented with a choice. Barbra, tunuulira Steven, ly'eggumba Katonda lye yajja mu ggwe n'akubumbira oyo. Mukuume ng'ekirabo kya Katonda, mukuume ng'ekirabo kya Katonda. Era si mwawule nti yabagatta. Yoga nti yatugatta yali mwawule, tuddeyo yatugatta gy'alisinze, temuddanga gye ndi. Abagasse ye Katonda, era nga nti Katonda kiyagatta awamu omuntu yenna takyawukanyanga. Nze kyampa kubeerawo nga mujulirwa, mwe nga mukola endagaano, era nze ndiroopa nti sebo baalayira wendi, nawulira ku sebo nakakasa n'emikono twagisaako. Kuuma ekyambalo eky'obutukuvu. Barbra, yamba Steven ono atuukewa essanyu liremekoma ku nsi naye likome nga tuli wa Mukama waffe alitutikira engule nti mwebale kufuba
mwalwana abaana bange abalungi n'atuyozaayoza. Omukusaabirizawo bano osige ensigo y'obulamu obutagwa mu mitima gyabwe byonna by'onoobayigirizanga obulungi mu kigambo ky'ekitukuvu babeere okubituukirizanga ddala mu bikolwa byabwe. Era ayi Mukama obawa omukisa era nga bawa omukisa Ibulayimu ne Saala n'obasanyusa nnyo. Kkiriza okuwa abootyalizaana omukisa gwo bawulirenga by'olagira batule emirembe mu mukono gwo babeere mu kwagala okw'ennaku zaabwe zonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Bafukeeko obugagga olw'ekisa kyo batukuze bawo omukisa bakusanyuse mubiri ne mwoyo obakumbire mu kwagala okutuukira ennaku zonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Eri ekisa ekingi eky'okukuma Stephen amu ne Barbra tubawayo kaakano. Katonda oyo abeere mu maka gammwe avuge olugendo lw'obulamu bwammwe abasanyuse nga bulijjo abagaggawaze mu bigambo eby'omubiri n'eby'omwoyo abawenga okwekuuma n'okwegendereza olw'obutukuvu bw'abayitidde. N'omukisa gwa Katonda Ayinza Byonna Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gunywezebwe ku bulamu bwammwe, ku maka gammwe, ku mirimu gyammwe ne ku baana Katonda baana abawanga ebirabo. Kubeere ku bakadde baffe ne bonna batulabiridde olunaku luno okulaba nga lutuukira gulemenga okutuvaako ffenna kaakano n'emirembe gitaggwaawo. Viola. Sound cover beats. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Omutima gilasi kwa tampola, wizo kumenyeka nga tolaba. Gukume kuba tekulibala, togukuba ne gujenkovu. Ebyange manya nasiringa, ebikondo nalokinga. Teli ayinza kunefunza, kabenga linazi paundi. Bambi tukole sobi, zebontobo nsude kabi. Nikola ntenga zebumanyi, omutima omunafu gwenina. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Jagala kulaga byonna byenakwekamo, mumutima byenakwekeyo. Tompita kisembo kinkomye nno, wabula nsazeewo leero. Teri n'omu gwe nnina tyankase. It's my own decision. No matter what they say, forever you'll be my baby. Wekuba kusomoka mu lyato, saba mukwano tusomoke fembi. You just know it's true love, mukwano true love. Kuona vuna tosimula, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Kuona vuna tosimula nga, baby tosimula. Kankuena vuna tojajamya, kuma tojajamya. Manya byenkwagala tebikulika, nibo bisonda tebibalika.
simanyi na bwenyiza kiyingiza mu memmeeyo naye kasito Banyabo ne basebo nja kubanjulira omwami n'omukyala kakano balukyamuzi abafumbo mu kanisa ya Katonda era mbakwasa ebbaluwa yaabwe kakasa ekyo mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Bafulumye mpola mpola era ne beekubisiza ebifaananyi wabweru. Africa is my home. Evans. Tombusa busa ondi muli mutima munda nakwegomba bwadda nonzikiriza tenga lwaki mba nkulumya nze mmanyi omukwano lavu yange si akacwano sembera mukwano nkubireko si byakakiiko tunulira obumwamu ebiso by'ensingo wake akawato wakula ekikolo mukama yakunda lumu nkisiba teyakuzaako mukono bwebiba abamanyi omukwano buli omwe wana munnewe bwebinyuma n'omuzanyazanyisa mumalela mweweke bwebinyuma bwogwa mulavu ne munno ngamanyi omukwano nze bwenkyo bwenkola ngalave nindya kucoba bwebinyuma bwogwa mulavu ne munno ngamanyi omukwano nze bwenkyo bwenkola ngalave nindya kucoba bwengwa mulavu bwenkyo bwemba sisibanamu obulamu nkukwasa bwonna neserekeramu bino byenkusutasuta nonewunya okyambulamu kenakusima abokambasa katijo bebikanyakanya gwe kukola ku kyejo nabina ebindafubanya nenkera matulutulu nabyo bibyo bebi wamala bwe kuba mupiira wateeba kakaso kyanyumirwa kuba mu byalavu nakuguka kakanya omutima amaso n'ebirowoozo biteeke ku nze ogugwe gwebinyuma ogwa mulavu ne munno ngamanya omukwano nze bwenkyo bwenkola ngalave nindya kucoba bwebinyuma ogwa mulavu ne munno ngamanya omukwano nze bwenkyo bwenkola ngalave nindya kucoba lero luno binyuma nga mulango tojula sokuva mu ntandikwa ngalambe bapya kakanya omutima amaso n'ebirowoozo biteeke ku nze ogugwe gwakunyumirwa tebuli kyate nekyusamu ze nawe twatonde bwakuba wamu kyebalavu gikuwana mutima gumu zirikyusamu tebuli kyate nekyusamu ze nawe twatonde bwakuba wamu
mukyala bwe okwanjula n'embaga.